Olutalo oluliwo n'embeera egenda mu maaso wakati wa Mama Fiina ne muwala w'omugenzi Meja Kiggundu, Habiba Kiggundu, lukutte channel endala eyeewuunyisa. Nze Kimuli Godfrey Magunda, mutabani wa Ventino Magunda, Ebwenda Buddu Bukomansimbi, Director KPJ Dream Goals Consult Limited. Ffe tutunda ttaka ate nga lya byapa byokka. Tuli wano Kawempe okuliraana ofiisi za NIRA. Tuli ku ssimu 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Olutalo luno lwali sparkled off n'obutambi obwafuluma nga kigambibwa nti muwala wa Meja Kiggundu, Habiba Kiggundu, yata obutambi obw'obukunya bwe ng'ayina muganzi we gwabuweereza, bwakola round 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 ku social media wonna. Oluvannyuma omuwala ono yavaayo n'agamba nti Maama Fiina muka kitaawe, muk'omugenzi kitaawe, ayina abantu abali ku social media be yasasula bavuluge n'okwonoona erinnya lye, kubanga ye amuli bubi. So yayogera ebigambo bingi, olutalo ne lutandikira awo, kubanga omuwala bwe yafulumya obutambi buno, oba obutambi buno bwe bwafuluma, abantu bangi baavaayo ne bakyogerera ne bakivumirira, abalala ne bakitambulira kwongera bwe bibeera ebyabalala. Kaakati mu mbeera eno ne kitwaliramu Maama Fiina, ne kitwaliramu Maama Fiina, era yavaayo n'ayanukula n'atuuka ne ku pointi egamba nti oba oli awo omuwala ono bw'ateegendereze ajja mmukola ekigambo atuuke n'okutambula ng'agamba nti Maama Fiina ye yakinkola. Omuwala era n'ayanukula kugamba wabaddewo okuyisiŋŋanya ebigambo wano na wali. Naye ekintu kino kye bayita social media, bannange, bwe tutakigenderere, social media eringa nnyanja. Ennyanja osobola ogisenamu amazzi ag'okunywa n'oganywa n'oba mulamu. Ennyanja osobola ogisenamu amazzi oba osobola ogigwamu n'onywa n'ofa. Ennyanja y'emu gy'oggyamu amazzi ag'okunywa, ennyanja y'emu gy'ogwamu n'ofa. Kakati kino kyo Maama Fiina, waliwo ebintu ebimu, yadde omulembe gwa social media naffe abakulu tugiriko era tugiriko, tugikozese bulungi, naye ku myaka gyo ne muwala wo Habiba, bw'otandika okuyisiŋŋanya ebigambo ne Habiba ku social media, ekintu ekyo it is uncalled for. Ekintu ekyo kibi nnyo, ekintu ekyo kya bujega, ekintu ekyo kikudegradinga. Jjukira mu Uganda oyina a social kind of people b'okulembera. Lumu waliwo omusajja yavaayo n'aboogerako gwe ne SB4, mbu mwamubba. Omusajja oba yali muzibe oba yali yeeyita muzibe, mbutuufu nga kye yakola si kirungi. Era ekintu kino kyogerako wano, Mama Fiina n'ovaayo n'ozannya akantu nga mbw'ozannya omusajja oli, ofuuse eki mukwano ku kitiibwa ky'olina mu ggwanga? Kubanga okulembera abantu, tugambe nti okulembera enzikiriza nnamba. Olwaleero akatambi k'enva okulaba wabadde oyisiŋŋanya ebigambo n'omuwala ono ng'oyagala okuprovinga nti wali oyagala nnyo kitaawe Kiggundu. Mama Fiina n'ogamba nti olwaleero bwe bagamba nti okuzza Kiggundu Fiina afe, owaayo Fiina n'afa. Mama Fiina Fiina yandifudde. Ne bwe mugamba nti essaawa zino Fiina okufa Meja akomewo, bakomyewo Meja. Mama Fiina ng'oli muzadde, oli yafa yagenda. What are you trying to prove? Wali omwagala nnyo, yes. Tewasobola kukuuma bulamu bwe, yes. Kuba toli Katonda. Bajjajjabo tebasobola kutangira masasi kumukuba. Lwaki ku olwo amasasi tewagamba bajjajja ne bagakuba Fiina? Kakati Mama Fiina njagala okukubuuza, you are not worthy to be called Mama Fiina from today. Kubanga simanyi muwala wo Fiina kiki kyakulowooleza olwaleero. Atuleme kutabulira muwala wo. Simanyi bazadde ba Fiina, kubanga omwana tebamuzaala omu, baganda ba Fiina, bataata b'abato, bamaama b'abato, bataata we. Simanyi kati kye bakulowooleza. Ogeraageranyiza omulamu ku mugenzi. Kitegeeza nti kubanga omuntu asobola okubeera nga wa mugaso nnyo gy'oli, naye ekiseera ne kituuka n'akugendako, n'afa, n'avaawo, n'afa, n'avaawo, n'agenda. Naye bw'omugeraageranya ku mugenzi, noga nti nyabula singa gwe wafa, omuntu wange n'atafa. Omuntu omulamu n'omugeraageranya ku mugenzi, kitegeeza nti she is not worthy to live this good life when your late beloved husband is dead. Mama Fiina, olutalo lwa Biba, Biba mwana muto, lwaki lukutuusa wano? Lwaki lukutuusa wano? Ekintu kino tekyawoomyemu n'akatono. Ekintu kino tekyawoomye, Mama Fiina. Tosobola kugeraageranya muwala wo gwozi maama, a mother, and you say bwe bagamba nti batwale Fiina afe, Kiggundu akomewo, Fiina agenda. Kati Kiggundu kwegamba simanyi, because gw'oli mukyala ow'ebyenzikiriza, ate mutugamba nti omuntu bw'afa tafa, asigalawo nga bajjajja. Dira Kiggundu, Meja Kiggundu akomengawo omusabo nga jjajja, omulabengako, mwogereko, munyumye, okusinga okuwaayo muwala wo. Mama Fiina, okusinga okuwaayo muwala wo, dira omukulu ono akomewo mu bulamu. Omuwala ono akomewo, Kiggundu akomewo mu bulamu bwo, ne Fiina aenjoyinga obulamu bwe. Oleme kumugeraageranya ku bagenzi. Kitalo nnyo bwe kiba nga bamaama ate basobola okuvaamu ebigambo bwe biti. Wamma nze Kimuli Godfrey Magunda, mutabani wa Ventino Magunda, Uganda Buddu Bukomansimbi, Director KPJ Dream Goals Consult Limited. Tusangibwa wano Kawempe okuliraana ofiisi za NIRA. Tuli ku ssimu 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Tusangibwa Kawempe okuliraana ofiisi za NIRA. Tulina ettaka mu bitundu eby'enjawulo, Ssemuto bukadde 6 kitundu, osobola okujja n'otugulako ettaka. Tulina ew'obulenzi Kisango bukadde 6 kitundu, ew'obulenzi Kimwanyi bukadde 5 kitundu, bukadde 10, ew'obulenzi Town Council Tweyanze Estate, n'ettaka mu bitundu ebirala. Ssimu zeezo 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Naye awo wetuli, awo Wetuli n'ebya Habiba nabyo nja kubiwa obudde, nzije mbyogereko, naye tumuwabule okuyisiŋŋanya ebigambo ne muka kitaawo nabyo si birungi.